Nkambwemu. Pulezidenti waffe gye buvuddeko awo nnaku 2 yakola statement n'agamba tetulinda kusanyuka nga tugyeko Museveni, ng'ayogera ku show ya King Saha. Wewabaawo chance yonna esanyuka mu lutabaalo luno lwe tulimu olw'okuggyako Museveni, tugikozese tusanyuke, kuba tetumanyi byankya ku kino kigavumenti kye tulwanyisa. Nze kintwalidde eddakiika 30 ng'amawulire ngalaba, naye nga sisobola kukkiriza nti omusajja afudde. Ekisooka, nze mbadde simanyi nti mulwadde, nti alina mu ddwaliro omwezi mulamba. Baani abaamutwala mu ddwaliro abaamukweka ensi? Abantu abafa mweyo enfa ng'ensi temanyi nti n'obulwadde balwadde, kigavumenti kino kibabeeramu n'omukono. Abantu balwala ne babatwala eyo mu birwaliro ne babakweka, kamera, mawulire nga tewali, bibagwako bugwi nga kibwatukira. Amawulire gabadde kuno nga gatambula aga Museveni aga international gali kuno gakyamukuba, nga n'abanoonyi b'obumudamu ye mwennyini yabasenze n'abagamba badde ewaabwe olw'okuba ssente abasajja baazimusalako. Okitegeera, wabaddewo wano amawulire agatambula ng'abantu baweze 200 abaakawa ku Museveni obujulizi, ye ne mutabani we, mu kutta abantu ne mu kutulugunya abantu n'okukola buli kimu. Ag'abanoonyi b'obubudamu baagobye badde ewaabwe, mbu ewaabwe tekyali ntalo, ye takyalina buyambi. Gonna gabaddewo wano nga gatambula. Ensi zino zi Japan, simanyi zi China, zibadde nazo zimaze okufulumya ebiwandiiko byazo nga zirabula bannansi baabyo baaze obutaddamu kuyingira ggwanga lya Uganda, n'abalinayo bizinensi bazizingeko badde ewaabwe, genda at your own risk, nga bo n'ensonga ze bawadde za kutulugunya bantu nakutta bantu nakutawa ddembe lya buntu kitiibwa. Ago gonna amawulire gabaddewo wano nga gatambula. Nze nabagamba Museveni okubawugula bajja ku kintu ekirala ekimukuba okubatunuza ewala, wakiri atto ekyalo kiramba ne mutunula ku kyalo ekyo. Alex Mukulu kale waba abadde mulwadde omwezi mulamba, lwaki era afudde kati? Kale nze bitosobola biŋŋamba mbu afudde bibye. Ye lwaki mwali mwamukweka ensi? Be basajja abakulu be tubadde tukyasigaza wano, be basajja abakulu abaagaana ebyekisiru bya Museveni ne bayimirira ku mazima, Ne batabigaana bugaanyi nti bali mu bitanda wansi, wabula ne bayimirira ne balaga generation omugigi oguddako ne bagulaga ekituufu. Abalaze generation kyeki kyekitegeeza okugaana ekibi n'okkiririza ekirungi. Nze wallahi nsabira abasajja ono omusajja Alex Mukulu n'ono Matovu, mbadde mbasabira at least balabeko ku Uganda nga Kyagulanyi yafuga. Katonda, lwaki tokkiriza? At least ono omusajja yandirabyeko ku Uganda, ne bwe yandigirabyeko wiiki 2 oba 3 nga Kyagulanyi yafuga, wallahi nze nandibadde mumativu. Mwenna mumanyi sound z'omusajja ezibadde zitambulira kuno ku TikTok. Kino kinnamawulire kyagenda ne kimugamba mbu weebaze mwami Museveni, yakoze ekyamakulu n'agendako mu industry yammwe ey'emusic, nayo n'ajjayo ku bantu, ku bannabitone, n'abawa ku bifo obwa minisita obwa biki. Omusajja n'amugamba bano babukyamaanyi, bano bakusaasira, bafuulufiga b'ogamba. Mbwe ate teyabajja mu industry music, si bannabitone, weebaze ku Museveni. Awo kwe kumugamba nnyo obutwa bw'emmese n'enfa. Eyo sound etambudde kuno emyaka okuva lwe yagikola. Okitegeera, bamubuuza juzi wali nabagamba nze ne CDF simumanyi, nga kituufu tamumanyi. Okitegeera, ba CDF abali mu nsi ezitegeera bakola Muhoozi byakola. Yali mutuufu omusajja okubagamba nti tamumanyi. Okitegeera, abasajja babadde basomesa. Eyo statement Kyagulanyi yagikola, pulezidenti wange. Okitegeera, n'agamba Museveni baba bakulaga Abaganda tebasobola kuleeta ddaani muliika, baleeta basajja mivule. Ono kyeyagezangako mutegeeza nti mu industry ya music tebasobola kugjayo basajja nga ba Alex Mukulu, tebasobola kugjayo basajja bategeera basiriva Kyagulanyi, tebasobola. Bajjayo bifulufiga byani ebyo bibayita bina bitone nti nabyo tubiwadde ebifo. Simanyi nakyakukola nze, vidiyo nemye n'okunnema.